Bachala baba sirikali abasula mu nkambi y'Enagulu batandise okuŋŋaana okwewaniza ku bisaatani z'okumakya nga basuubira nti gavumenti egenda kubagabira akawunga n'ebijanjaalo wabula kibabuuse bwe bategeeza nti omukazi alina okugenda bba gy'akolera okwewaniza alyoke aweweekkiriza akawunga 17 n'ez'ebijanjaalo 7 ogende isingiro bakuwe kawunga kiro 10 kiba kitya transport zibameka ife tuli wano n'abaana lwaki tebatuwa kawunga wano wetuli bibiri byasabuni bibuza atengende eno n'akawunga olumaliriza okwewaniza nebategeezebwa nga webalina olukiiko abasuubira okufuna akawunga n'ebijanjaalo. You are seeing me limping here. It is pressure and stress. There are six in the house sleeping. No school fees. You lie, no salary. Olukiiko luno lwetabiddwa mbaka abasirikale abasoba 13 lukubiriziddwa omwogezi wa poliisi mu ggwanga Judith Nabakooba ne Moses Otala ng'omulamwa gw'olukiiko gubadde gwakulaba nga batendeka abakyala b'abasirikale ennima ey'omulimu basobole okuyimirizaawo ne mu biseera ng'omusaala gwa bba waabwe nguluddewo okutuuka. Salary has now delayed. We cannot even move because we are hungry. But if we had nyingiza ya waka, that wouldn't be an issue. We get some income generating projects like poultry, others can go into gardening. And don't narrow yourselves to only the barracks. If you have a land somewhere. Abakyala tebasimye kawunga kagenda kubawe era basibye n'abakooba nti bwe kiba kisoboka mu kifo kya kawunga babawe mu ssente baze abaana ku masomero. They convert that portion into money so that we can buy a book oba a pen and we take those schools. Ekyo kikulu sobola kweyiya naye twagala ssente musaala fizi y'abaana. Tugenda kutwala kawunga akawunga tunaakatwala ku ssomero. Kwamazigwa omukaga tebaafuna salale enaka banka genda kujja sente bagenda ziteekako banka ezisale balya looni. Omusaala ogw'omwezi ogw'okutaano twakagufuna jjuzi ngenda kuza omwezi 12 omusaala gwa kutaano kati ekitegeeza ogw'omwezi guno. Abala basibye n'abakooba abuliye ku babaawe bakomye obwenzi obubaviddeko okubeera nga baavu. Naye maama wange abasajja abo bakiike baba naaza akuleka bano oludeeri maama wange aba alina abakyala nga basatu emabega amizinga nyo abasajja kubanga abasajja libeera bali mu detaches ffe katubonabona wano n'abaana kati baafuna nnyo ebabakasi ebazala n'abalaen webajja eno okutulaba baddayo ne babakyajinga ne babateeka ne museeru nga bagamba uno lwaki muluddeyo kati nga bwe mututuuziza bwe muti ffe wano gavumenti tetumanyi okujjako nga mugambye nti buli mukyala n'omwami we ku kathedro gavumenti etumanye. Ebyo nga biri bityo Pulezidenti Yoweri Museveni alayiza Minisita omuggya w'ensonga ez'omunda mu ggwanga nga yatwala ne poliisi General Nanyaka Irema ne Minisita omutakola ku guno na guli ku byobulamu Dr. Lira Tumwesigye ababaka bali babasibira enkalu okubayisa mu kakuŋŋunta. I, General Arona Nyaka Irema, swear in the name of the Almighty God that I'll be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect and defend the Constitution. So help me God. I, Dr. Eliola Tumwesigye, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda and that I will preserve, protect and defend the Constitution. So help me God. Omukolo gw'okubalayiza gubadde maka wa Pulezidenti Entebbe. Pulezidenti mu kwogera kw'ategeeza nga Minisita ensonga ey'omunda mu ggwanga bw'eri ensala mu kiseera kino naddala mu nsonga ez'okubisa ddensa z'eggwanga. So, once we resolve the issue of the ID, identity card, electronic, it will make the work almost 50% easier to fight for against crime. Mutebi Sulaiman, yakusakidde guli eno ku Lwabukedde TV. Thank you for fighting the war.